sabiti yewedde esaza lya Bugerere lyatandika okutuuza abaami b'emiruka abasimibwa Ssaabasajja Kabaka okumuwererezaako mu ssaza lino. Olwaleero essaza lino likoze omukolo gw'okusabira abaami bonna abatuuziddwa okubawonga maaso ga Katonda abayambe baweereze bulungi abantu ba Kabaka. Era nja kugondera ebiragiro byabwe byonna. Neeyama nti nja kumuwulize eri Katikkiro wa Buganda. Bannaddiini ab'enjawulo basabidde abaami b'emiruka bano okubeera abakozi ssaako okukola ennyo okusobola okutuusa Buganda ku ntikko. Bino eri Kabaka binnyumira. Bino tebasika muguwa ate tebakulonda teweekubira bululu. Basima buchi kati buli abadde takwagaliza obona wano bajjabo olino bawo bakolamu obuweereza. Mugerere Haji Bashiru zira bakawanguzi alambuludde ku nteekateeka z'okutuuza abaami b'emiruka mu ssaza lino gye zitambuddemu okuva lwe baatandika omulimu guno. Ono yeebazizza Bannabugerere bonna abajjumbidde enteekateeka eno wamu n'ababakwatiddeko mu kutambuza ensonga eno. Kyokka kati we njogerera enteekateeka ziri mu giya ziri mu speed. Tutuuzizza egombola mu myuka eyo ewedde n'amagombola amala gonna tugenze tugatuuza era bwe tunaamalirako omwezi guno okutuuka ogwokubiri enteekateeka eno ey'okutuuza abaami ab'emiruka n'obukiiko bwabwe n'ebitongole byabwe kunaaba kuwedde bulungi. Abamu ku baami b'emiruka abatuuziddwa baweze okukola obulungi nga baweereza abantu ba Kabaka era ne balaga bye bagenda okutandikirako. Abantu badde basudde bulungi bwansi. Neze n'olukiiko ono lwe bampadde olunywevu nga ye mululabye njagala okula nga tusitula bulungi bwansi. Tusitule ebyenjigiriza tunasekase mambo musajja mutendeke mu byenjigiriza. Era neebaza Katonda kubanga ekirooto kyange kukulaakulanya omuluka guno gwansotoka. Nandala okuyigiriza abantu okukola ennyo kubeera ebiseera ebisinga mbeera ku mizindaalo nga mbayigiriza okukola. Kakati kooti enkulu eyongezaayo.